ne tutambulira wamu. Ssenkulu wa ssettendekero wa Kampala University Prof Badru Kateregga ategese akabaga ak'enjawulo mu maka ge Buziga era akabaga kano ketabiddwako abaana b'engoma nga bakulembeddwa omulangira Richard Ssemakookiro ssaako n'omulangira Jjunju Kiweewa nga bawerekeddwako abalangira abalala n'abambejja. Mu bubaka bw'atisse omulangira Cryspin Jjunju nnyini Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II ayozayozezza musajja we Prof Badru Kateregga bw'atyo nnyini nsi Buganda n'asimya emirimu musajja we ono gy'akoledde obwakabaka bwa Buganda. Yantumye kubategeeza nti mukulike Profesa kulika amazaalibwa ne Profesa Nendalongo mukulike okutuuka ku anniversary n'emyaka 10. Era Profesa bakwebaza nnyo emirimu gy'okola mu bwakabaka bwa Buganda. Akabaga kano katandise na kulomba dduwa ekulembeddwa mu Sheikh Sulaiman Guggwa ng'ono asaba abantu okwegiriza empisa y'okwebaza Katonda buli lwabaako kyabawadde. Kati ow'ekitiibwa Nabbi Muhammad n'atugamba nti ebintu bina Katonda bw'abanga abikuwadde fakad utiya khairan kathiira olina kubeera nga weebaza Katonda ebyo byakuwadde. Olwero Profesa kyavudde atuyita. Profesa Badru Kateregga mu kwogera kwe yeebaza Ssaabasajja Kabaka olw'enkolagana eriwo wakati w'enju ye n'oluli olulangira. Obuwanguzi obulala y'enkolagana ennungi gye tulina n'emikwano gyaffe okugeza nga Buganda Royal Family abalangira n'abambejja mubalaba. Mu ngeri y'emu Profesa Kateregga asaasidde nnyo obwakabaka olw'okuviibwako Namasole Margaret Siwoza. Twakuumye bubi gutusingidde ddala. Ssentebe w'ekibiina ekigatta abagagga mu Kampala kibagagga kwagalana Godfrey Kirumira asaba abantu abafunye ku nsimbi okuyigira ku Profesa Kateregga kubanga abantu batono nnyo abaagaliza bannaabwe okufuna. Mutweko bejjudde gyali mu kwagalana lweruwisha mu bintu byonna mu community zonna mwali kyeva mulaba ne Sheikh Guggwa ali wano ne Freeman. Mu balala beetu b'akabaga kano okubaddeko ne ssentebe wa Buganda Twezimbe omukungu John Fred Kimba Freeman, omwogezi w'amagye Brigadier General Flavia Byekwaso, munnabyanjigiriza Sarah Nkonge Muwonge ssaako n'abantu abalala mu biti eby'enjawulo. Mukiibi, BBSKATI, Ageesigika.